Yes, ku PROJOURN Media atumatu yotimu ya muhoozi evuddeyo mwatu mu bukambwe obwe Kitalo ng'erabula omukolo Bajjo events ate ku nsonga ate zatandise okusaculatinga ku social media nti muhoozi ali muyiga mutemulako mutwe. Mu mbeera eyo bavuddeyo ne bagamba nti omukolo Bajjo ayagala kwereetera bizibu bya bwereere bo tebamuyinaako buzibu era teri n'omu ate mato amuyiganya ne bagamba waba ayagadde sika audience ekyo bandi kitegedde ne bamuwa audience gyayagala engeri gye bamurespondinga naye alekerawo okuzanyira ku linnya lya generali naye aba social media nga bwe tubamanyi bo baogedde ne bagamba nti ekituufu kyo kiri nti omukulu muhoozi teri muntu n'omu amwogerako birungi byereere naddala abo bonna be bazze bawamba. Twalaba omukulu Kakwenza ebyavaayo twabiraba erinnya lyo kale yapointingako lyali lya muhoozi ekitegeeza omusajja ono ayinza okuba wano ku ngulu naye ng'ate mwatu eri mu mutima musajja mutawana mwereere musajja mutugumbuzi olw'ensonga nti buli ayogera ku linnya lya muhoozi mwatu aba ayogera ku nsonga ya butemu nsonga ya kutemula. Chovola nti ne Bajjo yavuddeyo naba nga yekubira omulanga yekubira enduulu ng'ageza kugamba bannayuganda nti ye akoze ekiraamo kye ekisembayo. Ewe kuba kumuta muhoozi ajja kumuta kuba ayina emmundu ayina obuyinza bwonna naye tagenda kusirika oluvannyuma lw'okuvaayo n'agamba nti bano ne muhoozi ne wamusani Bobi Wine ate muhoozi tafuna yadde obululu obusukka omusanvu nga bagenze ku free and fair election ate nga mu mazima matuufu teyalimbye olw'ensonga nti muhoozi ffe tuzze tubira abannamawulire buli lukya bamusombera bbaasi z'abantu mu bifo byagenda obeeramu era ekikulaga nti tayina audience n'emu naye otunuulira Bobi Wine buli waayita okwagalwa kw'abantu kuba kuyitirivu nnyo ng'ate toyinza namukomya era singa abadde akola rallies zino osanga singa bangi bafudde singa bangi babasibye singa bingi ebigenze maaso ku PROJOURN Media.